first world brains stuck in a third world country. Identified by where we are. Feno tuloza mu government yafe tuino kutekera wa okwempowering abantu abapo lijjo tubakolere ekyuma ekyabwe nga kyabasoga nga mwe mukicontrolling nga ezo zi cooperative societies zidewo nga bikolebwa ekikyona kitandika n'okukulembeza nga buli answerable ng'otya okunyiiza abantu si bino ebyokubeera nti kati bapolitician yakwata tende eyo yabera bloka wakati waba bime bikajo naba bakola ki naba ababikozesa so tuloza sina bikajo byuka the entire you know agricultural system ebere worked on twempaninga ba outgrowers ngabo ngamen tetunulira butunulizi bikajo byuka njaka tunulire okuba enakabango stretch eyo nayo na papa budondo eri very very fertile ze miaka jange ekitali mingi nyo nakulanga nga waliwo ebirime ebimu nga biveeyo busoga naye kati tekyabeerawo kyendowooza nti tulina okuwakinga on kati tuva ku kulima ettaka lino lirina ebirala bingi nnyo bisobola okufunamu ng'abantu for example wali omanyi bulungi nti waneyiganga ebugiri ne Namayingo wali ogolodi nziramu obadde okimanyi Obadde okimanyi. Naye goloza abantu be busoga bonna bakimanyi. Balina okimanya nti oyo golodi waabwe. Lwaki okulisa essimu ogobera Bobi Wine byayogera ku leediyo? Sobola kutuuka eri kumusembera kumuwuliriza bulungi byayogera. Ekyo lwaki obadde oyagala okubeera okumuwuliriza? N'okubeera wali okumpi yakusingako okubeera eno waleba kuba amagye gamusazeeyo kola kibiina kyakola era tulina okusigala eno kumaliriza ku buleediyo. Kiki osuubira Bobi Wine? Musuubiramu bingi kuba muvubuka akyali muvubuka muto. Asobola okyusa eggwanga lino n'akitereeza okusingako ekikusaabaza. Lwaki okwesa essimu? Lwaki okwesa essimu? Kubanga gyenina ekiseera kino. Esobola okuntuusaako ekyo. Nabo obaka obufuna bulungi. Kiki ky'ofunyeemu sofa mu byayogedde? Byayogedde byonna ky'okusofa. Funyeemu kino atuwa essuubi mu maaso. Tulembera eggwanga nga bwe tulyagala. Ku leediyo mulaba security eriwo tebakukkiriza kuyitawo naye waliwo abalala abaliyo naye ffe tweyanza nnyo nti okulembeze Bobi Wine bwali kujja nabo tebulina buzibu bwonna bwabavubuka bwabantu bonna so tumukkiriza nti ayogere atunyonyole eki kyagenda okutukolera oli omuku abo abayogera ng'abakoyo oba oliawo gavumenti eno te embeera gye tuyitamu ennaku gye tuyitamu obwavu bwe tulimu ebusoga tuli bubi uganda tuli bubi era tusaba nti nga opposition tweyunge tulabe nga naffe tusitula omuntu gwe tulina tulabe nti atutuusa tulina omuwagira kuba aze n'ensonga okulwanirira ffe abavubuka tukulidde ku mulembe gwa Museveni bingi bye tuwulira nti byaliwo nga tannajja saa zino naffe bye twegombolabako waliwo emirembe kasooli yali wa bbeeyi naye kati kasooli wa layisi kasooli
balima bikajjo ne sente tebakyazifuna baagala kudduka bikajjo ka tewali kintu kirala kyonna kye balowooza kulima kuba sente tewali tuduyira education ya Uganda sawazi n'omusajja wuyo agambye alete AAA academics athletics ne arts okitegeera awo omuntu naye aveeyo naffe tufunemu okitegeera kati omuntu asoma asomye busawo agenda Dubai omusanga kirina ebyo tubikooye kati tuzze okulaba omuntu gwe tuwagira enguudo bazisibye naye yadde baagadde enguudo naye ffe tulemedde kate nalo kati genze.